I cannot congratulate someone. Bakusonde ng'okyali mulamu olwo wali bafudde nga ne mighty tugisonda. Nze omukolo gwe basonze. I will never come out to congratulate someone nga bakusondedde busondezi ssente zakuwasizza nga mighty. Nga mulekwa sisobola nze naawe. Nze emikolo gye mbayo ne congratulating nga gwe mukolo omusajja gwasituka ne bw'aba agenda kukuba embaga ya 250 naye nga zivudde mu nsawo ye. Naye gw'ovanga ku mukolo ng'omukazi wasabiriza, omusajja naye n'asabiriza ne mukolo omukolo. Kati banna kati ensi egenda kubeera biri, ekigenda okubeerayo mu bufumbo. Jjukira kati ze baasabiriza zonna bazispending mu mukolo. Uganda nga bwenjimanyi. Naye banyumye mukolo banyumye nnyo. Sobola muko era omuntu yenna yenna kasala mu kuba makeup ne bamutuuza mu filita alina ku nnyuma. Naye era sitiiru makeup bw'aba avuddeko oddayo mu baana bijjo. Fibi gubi ge mazima gakawa. Manyiza amazima gali nfuula ow'eddembe. Fibi yena yena ageza alinga gwe bakuba ekiyiso kya Nadi soba yagenda mu family planning ta ali awo talwala period bibadde byerere yena azimbulukusa inga gwe bapikamo omukka.